kubanga industry yaffe ebimu ku bigisse ku bigikoze obubi kugiteekamu byabufuzi okitegeera kasita bayingiza ebyobufuzi mu ki kubanga Bobi Wine ng'omuntu dembe lyerimuweebwa mateeka okwesimbawo okwesimbawo sikiraba mu ki buzibu buzibu okiwulira era bamuleke akoleki in fact njagala okukakasa kangambe muganda wange Bobi Wine kantone straight mu kamera nze ngenda kuvaayo nga mpita mu mandate empya eyampeereddwa nga UPRS board chairman ngenda kulwanira Bobi Wine naye bamuleke ayimbe akube ebivvulu bye ngenda kusalawo oba kigenda kusaba appointment ne president Museveni ng'ekintu te waki Bobi Wine tumuleka naye nensa bw'otuukayo nga kali kewayogedde eh eryatuukawa mukulu n'atasaba bibye toyinayo ku buzibuzibu kuba ndaba kyosaba. Iranzi nga ali mu UPRS njagala tarara tarara afuke hiti tukusuluze realities zayo ne situka tutambule naye atambule naye bamuleke akube gyakuba naye tusuluze realities zayo mucyo tubalansinge tuleke kubanze sirowoza nti okuyimba kuga ono bwaba ayimba bintu naffe nawe funa aba countering yenu kugamba bye balansinge awo deni sababu wagizi baleme kugamba nti tetumwagala because awagira oli bwaba awagira oli nenga byakola bikunyumira emyezikiwe mulungi genda omuwagiri mugende tuwaye bw'otuuka katuuti kali nga tukasabye toleeta ate nopo ate gundi okitegeera gwe jangu abantu olwaleero lunaku lukulu kigwa leero bandongo yogeetwafuna olwaleero lunaku lukulu kigwa leero kasamala kigwa leero agenda leero kalate obuzibu kigwa leero babeera agenda leero atendulu Nana Hub Mouthwash, lyeddagala ettuufu, lyenneekakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma, bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyo nga gasannyalala, bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere, tebakuguza kappa mu kkutiya, musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Okufuna visa ekutwala muzinga Canada, America, UK, Australia, Europe, techibanga kwa changu. Kine, Travel Support Consults Limited. Tuzo kuyamba kugwe, aremidu kufuna visa jawetaga. Tukula netiket bookings, hotel reservations, okugobera ku passport, nokulambuza nsi za Afrika zenja ulo. Tulinobu manyirifu, obusu kuluma kuchiroto cho. Tusangibwa na jana nkumbi, Entebbe Road, Kunaje Shopping Center, Office 02C. Tukubira kukati, tukuyambe. Kine, Travel Support Consults Limited. We make your dream destination come to reality. Kale kusema ofisho na josinzira kubanga totulaba subscribing akumukutu guno kusoro kubanga tofuna videos zifanagana ko vezity. Yonajyo wanga ila mbitundu vya nsinko buza hako ni mkulazo kuila angato tuwega seko nuna kuwa lilo. Kali subscribing videos na nsuguro kuwa angate zombiro kuwa angazidja. Tulipadu wabia nafu banana na Hub Mouthwash. Kendo wede inga atomo yofrida. Maduka mwona mwali, mudrugshops mwona mwali, supermarkets mwona. Osiro kuwa angato mfuna amanyo gakuluma. Ulida saidi emu. Biocha uwebe nyogo gabi sanyalaza amanyogo. Nana Hub Mouthwash aja kuwa angata kuyamba. Mabali wewe kuwanga. Bolaba omuntu nga ajja emugamba akuleetere kannana ate osobola okubira ng'ate obulamu bweyongerayo. Kakati nyayakuba ngate nkuteeza kuba nafe abakin tours and travel banafe abakin bagamba batya bagamba nti gweyagala okuba ng'ate otambula bakwanguyirizaamukko ku bintu bino naddala nga visa zibadde zakkaluubiriza nnyo. Abantu abasinga tulina ensobi nnyingi ze tukola naddala mu kuapulayinga visa zino kakati bannaffe abakin bagamba nti bagenda kubanga bakuyamba. Abakin Sport Consultants Limited abagamba batya nti kakati bubanga osabye nnyo visa naddala bwagenda mu mawanga aga Bulaaya awo naye ne bikutabukako basobola okuyamba ku consultants. Abamu visa we bayabula ate erodda ebuzzi naye nga totegedde bulungi kuba kituufu bakuwa ensonga wali naye olumu n'otamanya
abantu nina nensogo nejo gere gamba tenga nayo ntufu ntiguba mukisabati chikunje nyono dayo oline yeke nenya form zoze wateka yobe wateka na kuwa bulamu wana wano kakati ategwe ayagala okubiranga ate ogenda ku appointment osaba kufuna appointment ya America awulumu na mwezi bakarubira bagama jje kubanga bakuyambako kale visa processing and consultants bakuyambako ticket booking hotel reservation African safaris passport processing kale bajja kubanga ate bakuyambako ku bintu ebyo gena basanga awo kusteera namba ya simu ya ku screen ejo okubako okusobola okubiranga ate omanya ebisingawo kale ni manafe aba Almuta Enterprises Limited batunda portico kade 10 ujja kubanga ate obasanga nansana kakati bagamba nti kuyagala okubanga ate ofuna proteins boli kucheyo nsonga nyangu nnyo kuba kwe namba ya simu muwagerezeganye abali kucheyo oyogera nabo noba wo omuntu wo nemusobola okubiranga ate mukwatagana kirungi nnyo nobirawo ne relative wo nene ne banonga ate bodiringana bakitegeeza nti nno oyogerezeganya nono sente bubo zitadde wona azileta nobagamba nnaye ngagenda batu bakusawa nga ttaano ekikuyambako obutakifuwa ng'okizza munda nga gwe wa sente ate tazituusiza mbaniza kushoyo olunaku olwaleero for the very first time nina omukulu yoyo Martin yoyo nkoyoyo kati Martin nkoyoyo eryobuzaali eryendongo osala ku nkoyoyo yoyo sanso kulaba nangu kusinga tera nnyo kusanga ku National Theatre eri mu bisiige ng'oli side ze mbisiiga oli artist ano andikale mimi na binabi olu artist yo webisiige olu artist yo muyimbi naye okuba ebifaananyi nkuba ebifaananyi ke obwoki wedde muganda ndi artist anti era ne wotandika ebifaananyi oli artist kuba oyimba ndi kakati ekyewuunyisa Katonda yanyamba nti ndi artist mu bintu oba allround kubanga n'okuzanyazanya nemizanyo kizanya muzanyira nga ababadde bandaba ku prestige yako ku kugundi gwa TV yes ku Palm Magic nga badde bangamba baagala nnyo ebintu bye tukola okay. So okuzanya okuyimba nyimba okusiiga nsiiga okuzina nakugezaako eri gye twatandikira naye nakugaana magumba tegakyasobola kuzina ate ebivuga nkubako okuku mapesa keyboard era kale osiga ba artist bangi mu byaffe musomozi nasunanga kwa dungu na ye ebanga deni nga sisuna dungu bisewo okay. Bigenda bitya tuli tukola tutetenkanya bigenda bityeno mutusinza ki nkuba tulemesezza n'okukola wabweru ate etonya bwesirika eno wa mukisa mission tukuba babwavu katono nnyo wali nga tonnambuuliza ku bantu abannayuganda ba respectinga art pieces do they respect art pieces woolabaawo mu bazungu ne tugenda ku auctioning n'olabaolinga aguza ekifaananyi kadde kadoola wano mu Uganda bannayuganda ba respectinga ebifaananyi tebannaba batono kugamba culture yaffe mu kurespecting ebifaananyi ekyali ntono nakyo banebyo bye tukola era okusinga batuwalisiti bajja ne babigula abazungu be bajja ne babigula oba si kyekyo abannayuganda bannaffe abatambuddeko kugamba obwongo ne bumunyunguka munyungukamu kugamba one of appreciation yaffe ekyali ntono omuntu ayagala bwakisanga ekisige ng'ekyo akugambe nti omugambe nti kya mitwalo ataano oba kadaga nga nkuwa etaano naye nze badde mmanyi kyetaano kubanga ekiziiga ekyo ekimu okukikuba okukiggyayo okiteekamu obudde nno okiteekeramu ddala obudde obukikola ate bw'okikola kati n'okiteekaawo okirinda omuntu anaakikola ki anaakigula gw'otamanyiwo wali agenda kuva anaakigula kakati kugamba obuzibu obuliwo nti abantu banaba ku appreciatinga bulungi art buliza kubakulaba banaye abatulaba muli mutya mwebale kwekuuma nga muli balamu ate ekyokulala mwebale kwekuuma nga
omanyi waliwo omuntu nga mulamu naye nga ate tamanyi nti ekyo kya mukisa oba kya bbeeyi okubeera omulamu. Abamu tukibuusa amaaso ne tutunuulira ebitwambadde ebitwambadde katuli mu school fees week bwe batannazaayo baana kusomera agamba naye nze katonda nakukola ki kino kiri okitegeera n'ekyokulala ondooza bunafu bwaffe kulowooza nti Saimo yajja okunnyamba ate oba alina naye nga oluusi olowooza alina naye nga naye talina kuba naye ebizibu ki alina ebibye ebibye ngaate nga bingi omanyi obuzibu bwe tulina mu bulamu ekisooka buli alina ekizibu mu byaddala aba yeetaaga obuyambi kituufu kaakati buli bwatunulamu n'alaba abalinga abatalimu ebyo byayitamu automatikali bambi obwongo omusindika nti ono ali bulungi bayo yuda mia fact that nkulayo engojjidde mu motoka n'opaakinga kitegeeza olina amafuta amafuta naye ate tobasanga nga yamusiseeko kati ebyo sijja birowoozako naye nze wenda biranga ovuze obwongo bungambirawo kati ono kaavuze mu motoka tasobola kugaana kumpa bbiri za kikomando naye singa byongwano nga tompadde za kikomando automatikali oba mugumu of course waliwo otulamu n'ogamba nti guni mpa omutwalo ompa empa ebiri waliwo ebyangungu ebyo naye waliwo otuuka ku munno n'omugamba nti Saimo sooka ompa omutwalo nimutuufu nga talina naye ate kyosobola okugamba abantu yoyo omanyi nti olunaku lwogisimbule waka nga kyolina ekyobugagga mafuta nga kyolina ekyobugagga yemotoka naye nga tomanyi oba gakutuusa gyolagategedde bulungi era oli n'agirengera ti n'agamba kenkulayeko sikyafudde nga bw'agamba nti mpa omutwalo n'otagumwa agenda kukuyita omukodo naye nga gwamanyi kyoli gwamanyi nga kyakulidde dda noga gwe waliwo omuntu zezijjuka waliwo embeera wali obaddeko awo n'ogera n'opaakinga katugambe wabweru ku kibaala toyagala kiyingira naye ate toyagala nakugendaka oli wakati awo kantwalirize kukangira ntwala ku budde abantu bangi nnyo abayita mu mbeera eyo bangi nnyo nze nali mbuyiseemuko otandise kuleeta mbozi za inspiration kakati sebaziisa inspiration sebo Saimo lanji ogamba weeri mazima lanji tiriiwo va mu bya planned kid yeyo walaba wali olabeka ku nnaku tunuulira tulina feesi eyalaba ku nnaku tekubula yeyo kuba muzee yagenza okuva mulamu mwensi olabanga nange mbadde ntegeera kale gwe wali otegeerera ddala kakati waabanga yali mu ministry kalamba nga waaki wali obonaabona kakati obanga kyetumanyi kikyamuwaliwo firimu nzijuka oba gwali nga muzannyo ne sijuka gwali gwa ku tv gabaga the rich also cry n'abagagga nabo bakaaba okiwulira ojjukira akayimba k'amayinja tibwosaba omutwalo ne gumbula munange tonyiigira nange gwolaba siri bulungi tuli ku bunkenke ffenna eno tubeera waawo naye nga okimanyi nsobola okuba ndi wano landiroodi amanja si mwezi gumu amanja emyezi emeka etaano gwovudde ku ekyo waliwo enkolera woge wootera okunsanga ofiisi emanja okiwa ng'ovudde ku ebyo bingi nga byonna biri kuggwa ku muntu ku mutwe bwe ntubalabalamu awo amabanja gange neetaaga obukadde nga asatu naye mbujjeewa ono amanja oba oli akasimu kundyagala kasente kotya naye kwegamba tuyitamu tutya mu bulamu tuyitamu kwegamba nga obeerawo n'ogamba omanyi tekikola makulu okujja okulaga nti nasuza enjala kubanga bwenkulaga nti nasuza enjala yesu osobola okunyama n'ompa ekyokulya naye ate sisobola kukugamba nti mpaayo akakadde okimanyi kubaga oyo atalina nakyalyamu akakadde kaimuwe agenda konoona bwonoona abaana balowooza nti enjala weeba ekuluma n'amagezi oba tolina waliwo endowooza eyo ate ng'esobola okubeera entuufu entuufu nnyo
kasibebuli kasitoraga ebizubyo nebikuyinga obo wedde ekyo kyomukye kituleetera nawe njagala okukuza wali naye kabano woolese tulina abantu nga olina abagagga mu bulamu bwo naye ng'omugagga oyo akuyita mupate mu kunywa takuyita nako kumuwa magezi ku kizimbe kyazimba naye nga gwe amagezi ogeewulira oba takuyita nako kubuuza naye gwe kiki kyoplaninga nobeera ngaobedda mulyawo omugagga mulimu kulya pate yakuise lwa mukaaga muwoganyiza sawundi ab'emmere baleese mulidde ebyokunywa munywedde naye ngaobedde ali ku ssimu alina gwafiirako amulagira fainali omuntu n'akolaki tobeeraawo nga olina omugagga bikiri mubeera munyumya omwana wuyo najja n'akaaba ebizibu nagamba tojja kukuyamba oba oliawo ne bamutandikirawo ekintu ekinene n'agenda era n'osigala n'omugagga womunyumgundi waki tojja tulinayo pate bikibu bw'oli wakulya mmere jangu tukiiringemu okimanyi kyo kwe kiva bw'oba wamulaga nti tolina magezi oli just wa bizibu buzibu ebizibu byo byakulya mmerin'omukubayo oluseke lw'etaano n'ogenda aha n'omukubayo oluseke naye nolugaka transport ndina mpayo abo emikwano gyaffe egyo egimanyi tuginanga ye buli lwajja eva nga alinga eyakola program ye buli lwajja abeera takolaki omutegekerayoko ye buli lwajja kati ne bwayogera biki mmanyi kyagenda okuzaako obungi bw'ebigambo bwakozesa mumanya kati yakanaikananamu ebizibu bingi kati kwetaano kanyongereko etaano muwe kkumi agakozika mani obaenda mukiwa yaawo obulamu mwekampala bakugatta muganda wange mulaa ali ku kamera alawaga musumumisa omusumali omutuufu akola katono wali nali yala kukubuuza yoyo muyimbi ava mu famire ya ddiini nga nemuzeyi poza yali mulabirizi akyale eddiini mu famire eva ku taata wa kitange gwegwomanyinga jjajja wa kitange jjajja waba archbishop baabantu baalaba ffe omulembe guno twalaba archbishop nkoyooyo naye jjajjaawe kajiri gwempyuta nange great jjajja y'omu ku bajulizi abaali bagenda okuttibwa ennamugongo n'awona buwonjiso eddiini eruddewo bagamba nti akaliba akendo okalabira ku mukonda kugamba naye it was not a mistake kyajja kimulondoola era ndooza naye mpulira ennaku zino ekintu kiŋŋamba tekigambye leeti ndabanga weriwe kyalina okukugambirakiambira nti kubanekyagambiranga ozimbiza akanyama bwoti oli mu vesiti oyimba ate sijja kufuuka pasita kubanga nandi kubanga kati okugira mba nina okuddayo wali enamugongo omanyi waliwo edda yalinga mukono bishop taka theological college kati ne bagiza enamugongo abaawule gye basomesa oddemu osoma obwawule naye era bagamba okusoma tekukoma kwanza empula njagala okubeerako awo nga mpeereza nga siri ku bya ssente ennaku zo neddiini naye no neddiini ne ssente baawula naye nga baweereza naye kiguni yange webadde nti mukaseera nga omuntu oba kati alaba kati bannange eyo yabadde yabwe oba ontegeera nga kibuuzo kyabuuza naye nze mbadde nnezaako okwebuuza ekibuuzo ekyo ekize mu bwongo bwange nti people like yoyo balina ebintu bingi ebiyinza obubatawaanya kyayagala nga yo muki ng'omuntu public mwemulabira nti public raba mutabani wa archbishop ng'atambula yoyo okuyimba akukolaki akwagala okuyimba kulina gondi zaago leero okumakya mbadde ku tv neŋamba abantu nti king saka kituufu byayogera muyinza mubiwulirize naye mubitwale ekitono tuyinza oba tulimu okukola mu kantu ti omuyimbi wanda akeera bukezi n'atabukira muyimbi munne n'amuwala banya obifudde byabufuzi abadde manyi abo bannabyabufuzi bebakola kakati munanga tibubwendi yakyogera ti there is more politics in music industry than in parliament
kubanga mu music umuntu asorokera kwacha na agamba bankwati demuroji tabadde muroji mu politics be wayiriza we wayiriza ngauri tali nyanga yo oli na gene wayirize chichamu nti nchikoze ngarachi koze atachikolanga mu politics oli akwayiza nti bakwati demuroji ngatogena ngachi ngatogenda ngayo ne wafe omuyimbi yenyinyi ye wayiriza yenyinyi tibankwati demoloji ne umanyika chitegi umanyate walio wezalwa aki anti feno passion walio omuntu kugamba era industry ya bajita showbiz ya showbiz omuntu abaya galachi maulire njagala kulapa njagala kulabika njakulabika kakati ate nga abantu waulira enkudi bwe yakugamba Tebabi ulira. Bino jamu bine ebya wankuyo yobefula ba church boy galabanno fara okulira. Tebabi ulira. Koye kamanse ku ntungo ya mansa ku ntungo egambo abantu batani ko kuulira. Era ino obujulizi ntie bochanga atandika okubawa. Babikoze eki? Babi ulide. Babi ulide. Bwame nabadde ku mukoro ku weekend eno ku Saturday. Omuzajja nambuza anti Ujua why? Waji kati ubadde ulwachi ubadde osirisi kubanga bwe bintu obirekera abamanso mu manso entungo. Ujua ningamba ati kakati naye anti bogamba abamanso entungo. Wano bagamba anti bwe batamansa entungo temwabiwulira. Temwabiwulira. Bwe balimansamu mwabiwulidde. Mwabiwulidde lwakuba era abantu balina obusosoze kubanga wano erugogo. Baganyo okubien chate eri ku beach ne mujuza naye obusoso za obusibulungi naye kale uchemale yala kutwala ko yoyo ngo muyimbi inda sho jibaddem walowe ebintu yo baddi wandi agaddo kola to break through nengo ina background ekusindikiriza bo tuna mwa wakati wotolowoza anti no chitufu the history of the church ne jovamu kwandi badde yoyo mulalako ne ngoga mabachina kasta mtu wa archbishop oli mtu ufu nyo chikubi kuchinacho mayo oli ne wanakola ko ku video walo omku bakula bajena gale gwe wogambe wali ntu wali najja mu kesati aba ina khanya mali kagenda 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 wa Sobo yoyo mwajanga musiba masati. Twali ku seti. Kampala nagwe dalu. Obera ku seti kati ye direct nagama ti ya musati bichino. Kire mudala. Ni agala ukalube nega ikikuru nayo. Toja kubisobola wino. Cha. Kale ka. No jamu esati. Nezi jamu esati. Mune nganze simanyi nti nno nti muchala we bimusanyusa. Sigamba gwe saimo. Gwe saimo olusi tobira bulungi na muchala we bimusanyusa. Chetofu. Kayani mwelo kula bangabo uli yabu. Kakati. Na yu walu mkula gaha. Wana feno gende lida. Gende lida kubangu note lano. Baseza ala. Kakati nuja nugama. Ntindiko yi nkuli intia. So yu na yu challenge ya manyi. Kubanga wali wu. Umutu nga wakuzibwa. Walu water sara. Walu water uulianga wensara wu chibachi susi. Chibachi susi. Ila chichitofu walu wesi sara. Nakati ya mundonga wendonge. Bate gina tuka time weku. Wagamile kongo ina uwa ino sara. Kakati cheta. Ino kola yo kantu. Jionku ile simu ngamiti saimu kati olaba. Ina yawe chwala chinesi leko. Uwachi gasiji wasa chiwasi. Mfujo kunesi wako kali kanji wasi. Kati jukila nukua gara isa au kantu. Elando za kantu kwa leo fuma gari mauli lechi. Nene walio koze yo kantu wao. Kaluwa. Yali chi? Lole, yu yali mumbozi, yali ya mwana. Omwana, ate yako kantu. Evi bia dara. Anti ni kakati, wakati olaba mweno industry. Andi kakati ya otela mudara. Otela mudara. Kakati. Na yeo manyeze chenala bie, tiyo manyenga ngeisiyo ne gude dalu. Wavira ya bantu ngabote, ile sigaza ya bantu. Mino sigaramu habari soba. Kugeze nti, ubatu ubuli ya story ya Sodoma ne Gomora. Ila ba Noah bali yo. Ochi ulira. Kati, bunaso maybe andi kawa ni nganti,
Na yekali, kubate omanyoru sechitu kubia yara, kwekulogo zanti kanta getinge buli omu. Na yebo insao nenganti omanyi, zika nyimbira abali soba. Iranzi nasa zeu kati, nina kuyimbira abali soba. Kumangi ira, sikia sobala ukugenda kuyimbira balingo umutia sangu senda ya vude konda. Ine hati mkwela miziki wona, miziki wala avu asala na agenda mbala. Iya agenda ni mbala na ye wachi umutu mamuteka mulavu. Mwane baba anjwe demu, chungira mu ungezi kwa gamba kumutu wala mulavu ye njini njini. So siti, wawira mulavu nti atini na kumukulachi, uba kuko, ngo wala vio mwano ono kati, ndaba kumutu atuweni. Goli ya bugi. Uwe chia abuga gacha guanga linu. Ya kuredi. Wanae, bugi. Wanae. Fewe mula batu kamiru wabina. Aina mu video mwagu labi. Ani atafunye ka video ka bugi. Yesi. Saka kafunye. Tuwa kafunye. Bozu. Iti mwene jongu kumideke liku WhatsApp. Liku WhatsApp. Oyagala bade nyagala ngakutere ko wuddu kakutere ko wuddu ona hanyongera mu bantu abatirasiyo katukeyo ante ako erolu sijeme nkalaba bwentu gaga iyo kijinga kukuta ngai awali mukura bakantu araba kantu okureke barabira ante akalaba kakola basika tufu ngabala ba waliwo ebitundu ebimwe bitandiso gejja. Nana Hub Mouthwash, lye dagale tufu, yenega kasamu kujanja bendwa deza amanyo. Amanyo gakuluma, bosaye chocha, obeji nyogo gakasanyalala, bosanyo bamolu saisai, obo gaiza ludalumu. Senyesa nana, na iwe gende rezaba fere, teba kuguza kapa mkutia, musange mfama sezo na. Nana, yakakasibwa National Drug Authority. Almutawa Enterprises Limited banoweba kafulumuru yo estate development uyigala kutunda obakukula taka. Almutawa Enterprises Limited beba kafulu baina polote nteke teke obulunji atenge beye subu kina dala ensonga zonezi taka nodi kulakulanya zonaba zikola ko bagula nukutunda mayumba ateba soloza ni nyumba zaba pangisa kuruala andirodi kwa gata nukula bidhi nyumba zo. Almutawa Enterprises Limited berufu Almutawa Enterprises Limited esangiwe nansana kuhoima road muna Nansana Municipality. Mwizo bafuna kusimu 0705 nya emusambu mwenda mwenda satu oba 0705 satu satu emu mwenda nya mukage emu ne kusimu ya WhatsApp plus mwenda musambu satu satu mukaga bidi satu munana munana tano mwenda tewera bida Almutawa Enterprises Limited. So at least your gambo salon government new can call it audience no endala kanji koleki police mama yogenda kugala wali endala kanji leke kubanga era kitufu tosobola kukolera buli omu eyo singa tutegera principe yonti yagala gana saimo tosobola kusanyusa buli omu kitufu nebo okole birungi matabota oli mu kristayo linyandula Simon nze Daniel semoge Yesu yajja kola ki kununa bono ni kufirira bono ni bono ni bako merero akuli ku misala bu ucho waliwa byanyizi waone wewe atuka Pilato yabawo omukisa ntimba we bala abawa bana basi obamba we Yesu kobo twagaloli agamba tuwe bala boyo akwata abakazi nayo tujirewo okiraba kakati bota kitegeera ntosa kusanyusa buli omu. Of all good them. Actually, naye nange nabonaabona ko omanyi buli kintu kye tuyita mu lamu kibeeramu eky'okuyiga. Nabonaabona ko n'embeera eyo. Naye after some time, ng'olaba abantu bajja bagamba, yuyu kiki? Ebintu by'oyimba birungi nnyo naye ogenda n'obituulira. Munaye anti nga oba oweddemu amaanyi. Ng'olowooza nti abantu babiwulira. Njagala okukakasa ggwe Saimo oba muyimbi munnange ali atulaba. Weyimbi ebintu byo gwabo obula nti okoze kitufu. Amazima tegazibirwa kubo. Akaseera katukane babiwulira. Wabeera ye ababiwulira. Era njagala kukakasa. Wajja kubeera ye abagamba nti nze ku mukolo gwange njagala semwogere yaba ajja. Ate kati tuyina problemu
eyo kwagala katina kigamanga no mawulire inze twatambula koko ne case ngachali mu Uganda mubana abamawulira abo mulembe guno kasukusi kasukusi ba mulembe koko basikamu kone badira koko kasuko wadanyo kasuko alimo babale Francis saa okay moto wa bale France sasa naye mubana abo mulembe gu case yali wa maya tuna bitwa itugenze ninge linya case linyanga case kati juki ya muta amene na okola mulimu gwe muchi gwe gumu nga mu bantu kubibo sanze mwenda ogedde case ufunyeka abo noga mwabalara mwenda mufunyeko bameka na atibuli magamba atengera akugama mukunonya simanya gwesa imo akari nga kirijole mugamba kama wange yenze na sanyo sokola zi okulaba kati ekyolumo kikujja nogamba otuba tukola gwe gumu onungayi wamanyo kola ki kati n'omuyembi olumu okwawulamuko obutakola bigatta byonna owulira muno gamba naye nange ndi muyimbi ono waranga akola kino n'afuuka ow'amaanyi bwe nti ng'atambudde naye kubanga alanze ekivu nekijjusa ne nange ekisobola efiringi tejja ejja era njagala okubuulira buli kyokola n'oyitamu n'oyitimuka kiinspiringa bangi nabo okutegeera nti naki tikisoboka okitegeera era nja okubuulira nti eyofiringi saagala mbeere mulimba ejja era tewali muntu atayagala ku ola ne Katonda eyatutonda wa bujja okiwulira tayagala munga takoba Katonda balala aha so obujja kirungi si kibi pulira abagamba oyo ayina obujja obujja si kibi ani atabuba atabuba abatalina kwagala oba tolina feeling ate abatalina kwagala aba akulimba obujja buva mu comparison aha naye ekibi nga bwe bagamba nti too much of everything is bad kasita obususu obungi okiwulira kubanga si kibi okulaba nga bakubira enduulu nga ekyakabi naye si kibi nange okukyeyagaliza okweyagaliza kirungi naye kyabuntu era okukirowoozaako ti naekyo no si kyange abantu abamukuniza wetagenda nenegomba personality yayoyo naye nesifuna kiri kiŋŋamba nti wadde nkyegombye nayekyo si kyange kyekyokulala kyetukola ensobi nti osobola okunegomba personality yange ti eyo yalabika bulungi lwaki takaddiwa omubiri gwe gulabika bulungi tegulabika bulabisi bulungi nina kyenkola aina efforts zaate effort okiwulira naawe teekamu effort ayagala atawe tetwagala aha tuli banafu wali we twasookedde nti ki abantu tubeeramu just gundi oyo yetayagala kuyamba banne yoyo kyali nkyagala naye saagala kukolerera ojjukira akayimba k'omubanda weyimba twagala nnyo okugaggawala baagala nnyo okugenda mu ggulu naye tebaagala kufa baagala nnyo okugaggawala naye tebaagala kutuuyana okitegeera biva muntu oyo kola biva muntu oyo kola okiwulira era njagala okubula omuyimbi omulala waabanga akuyiseeko n'afuna gundi eki era nzi kasita namala okutegeera nti oprincipo nti ansinzeeko kukola so si nti byenkola biki siri munafu naye sikoze bukozi kimala era byenkola si bikyamu bituufu naye okola olaba okola omanyi lwaki channel yo olabibwa olina effort gy'oteekamu bameka balina channels nga tezirabe nga yalowooza olumala okukola eyo nteekeo buteesi nkoleki mpumule waliwo kyokola waliwo kyogattako otya bw'oba ojja kukola ola kanjogere ku musajja ono ali ku CBS oyo Sam Kazibwe Dr. Sam Saamu omanyi lwaki bwe mutulanga bwe mange ngenyinga bannamawulire kati oba omulembe guno kiba kyabulya z'amanyo ga nti is the best journalist at the moment yes because he does his research aha kitegeeza n'omulala yandisobodde n'omulala ajja akola program kagambe eri mu koweri erimu nga yeri akola nti akola oba international relations oba akola twala budde
kugenda kumanya nti tuli mu kuogera kati ku kalulu ka mu America kumanya Kamala Kamala Harris lwaki yaze lwaki asinga ku Trump wano lwaki Trump yakola kino kina gundi kitegeera kati nenzi jja mu kibozi kati mulawo mukyala Kamala oyo manya kazi sibangu kali no jano ranko da kudda mu relation ya fe ya wano bano mwega twa tuba deko ne milio bote Chiwedi. Naye naga nakola research na akulaga chi kyakoze overtime abadde akola bichi. Aha. Ekimufulo wenja wulu. Wenja wulu. So kitegeeza kimba denzu gamanti. Fena tewali njagala kubulira okuleka nga nimulyaza. Tewali atayagala byakabi. Fena twagala. Fena twagala. Naye enja wulu eri wakati wa wagagga n'abavu. Kutekamu effort yeyo. Obudde bwe tuteekamu. Obudde bwe tuteekamu. Obwongo bwe tuteekamu. Sheno jirowoleza. Tozu kwa buzuku se. Ogama, nafunye yoyo? Yoyo noku mutegera ko. Wachile akamu bibiri. Nyi noku mubu za chino, noku mubu za chiri. Tuwayemu hiya. Tuwayemu chino ne chiri. Uchitegira. Kupo teka mu effort. Atapo mara au. Neri ngumana anjiga mapesa. Noga teka mu effort. Kola chino, kola chiri, kola chiri. Gata mu chino. Tumeko cha tujayo. Aha. Okia. Nafe ntutule lika netula bantu kama binu binyu mene okimanye nti buli muntu alina following eye kubira katiku social media nembe tugatta okimanye nti no kali kankweshi ndu chimu okimanye nti no twinzo batu ina the same subscribers na ye those subscribers but subscribing for various reasons kitufu katingela ku example nti nze ne kasuko omuntu kola nye ebiri light Oso sanga nga abawagizi bange n'abakasuku bebaki? Bebamu. Bebamu. Naye nga ate bebamu ne ku chane endala. Naye nga bebabeere ewange oba babeere wa Zubeda baagala kuseka. Kati ate nga balina chano gye baliko eyo nga batuula. Ne bawuliriza ne bakonsentratinga. Ye muwala gw'osanga mu bbaalanga. Sante nga ali mu kanisa. Gwe wali okoze research okimanyi nti bamalaaya basinga balokole. Nkugambye gwe kigenderere bamalaaya abasinga balokole okanyawulira nga agamagazi ya business ya nkugambye gwe kigenderere bamalaaya abasinga baki balokole balokole kama tusaba abalokole kubabeera mu time ye naye naga naye rakubeera ebyakatonda byewuunyisa Kubanga bwabeera wali naye kubitende ly'amaanyi nnyo. Ate ku time eri n'omusanga ate nga neguli omulimu nagwagu. Lwakumulaye Katonda yatuteerawo oliweeyo nti kyovulaba nti abakkiriza mu Katonda buli ssaawa ino bango olokoka. Kayimule ebintu bya Katonda eki byafukidde byenjawulo era bw'avaayo eri n'addamu n'alokoka. Katonda amusonyiwa. Katonda yasonyiwa. Kyovulaba Katonda awo yatusikola kibatusingira. Okay, tujja alina yoyo tunyumyamu. Isimile wayo nga tetumulina. Abera yeyo na nene mwaka ndo the last year but one ina project yoni bali wa mpereza ako eh the last year ngalo taandika obalo linga kuna mwaka na pole za kaimba na kaita nzija zija ni mukubo nzija chireke moto kane yabika ya, na li nzija na imne anti kugamba ate katwe na mazaka nzije ne nyimba kalanti omayobudde bwali bwaki nyika gobe bisoto sasubula lugendo ngo ne lokulemera musajja wali rudda wa ani Gwe waimba na imaimba na yoyimba. Ogamba alfa, case alfa. Case alfa wali. Nguanga mwali. Wali, walugezigezi runji nyo. Ira achalu ina. Inda tutajaji sobora. Ajaji sobora. Ha? Ne? Olugezigezi mguanga muno. Yoyo, karulaba. Kamulege yowulidi. Baga imbo, olugezigezi oina runji toja kusobora bintu bino. Taja du sobora. Kubanga, entitlement mweno inda suya susi. Obo ntegira. And kadaraba si mweno industry mo generation yenu aha yafe yaba generation z no never millennium emjiri kwanga ati ba gen z te banakuwa tanyo chinto njaku kuze kiri fe ba millennials fetu ina entitlement ya manyi yes bakwanga bano ba millennials abali wano wano we gwera ko oba wetandikira be problem because kalare bali eri je yambuse they are okay because be manyi The entitlement nyingi. Tujja sanka risazi no mtu omwami gasiva chagwanya akubira sayimoda nanti zanyo obimba bange.
Karani na Simon ekimune mu okuyingira munti nawo yoyo ya chikola. Obantu byayimbye dala birungi bikambitere abantu bajja kubi koye Simon ya wakire ate enkudi yankubidde n'omusawo yankubidde. Ati lwakwakati anti owenkudi eyinza oba teyankubidde. Naye ng'owenkudi ali ku ssimu yange. Mwana wa maama akakoleki? Kateekeyo. Oba okitegeera. Kati wali obuzibu. Oba okyali awo n'omusawo naye w'empiso naye najja. Ntegedde bulungi. Tugenda okumaliriza. Ng'ozambe waali. Yeyo nkwagala. Tukoleyo interview. Tukoleyo akantu. Naye lwakuba you're not okay. You're not ready. Ani atera okukola ati? Mwe. Nga mwendi nange. Omanyi otuuka ku muntu abatannategera yenda gundi eno empya gye tulimu. Kuba yakimanyi. You only come to talk mwina ky'okola ki. Ky'ogamba abantu. Now that is kituufu. Katugenda kwogera ku ki Simon. Really abantu ebyo babyetaaga n'ogamba. Really? Abantu sebabyetaaga ebyo kati. Tebabyetaaga. Let's wait mara ofulumya oluyimba. Bwena omanyi. Omanyi kati mwe Simon omanyi mwina okuyiga enkola y'amawulire. It's not professional. It's not professional. Wali obaddeko mu America? Ebintu bya America sibyagala naye kwe. Kati awo ng'ogattamu nga ffe tukuta. Naye nga ye kesi kati ali ludda. Kesi waali ayina studio wano e Kitebi. Yes, ahere akola music we ye production manager wa bayimba babadde ku bayimba just last week. Bayimba festival. So ibyo byaliko akasente ayinamu. By the good ekisinga obukunduza kubanga ayina sente. Ate akola ne wuma. Akola ne wuma. Babayiwa. Babayiwa vivi. Relation ya jana mangi. By the talking about wuma. Wota badde. Ene wafe jetuli. Tuntwala muntalo za wuma ne federation. Not the federation as such. Naye. Bana Uganda maika tipo. Nako tocha aswa kwa ula politics and entertainment. Tocha ya ula politics mu byabufuzi. Abantu akwa kati gwe bali tolinyo actively mu music. So nobody could point at you nekati lero nkufunye. Just nyagala ompe view yo. Mu time twaina mega ka abana bali bagobera ebyali Kenya. Bagamba nti baatist. Ebyaba jenizi. Baatist temuvuddeyo kugatta ddoboozi nga ddala aza we yaviirayo. Musirise nnyo. Ate nga be bawagizi bamwabwe mwetaaga. Abayimbi bantu baali bagezaako okupushi nga baatist bagamba please come out baako kye mwogera. Ffe tubawagira, ffe tubafudde ekyo kye muli. Naye omanyi obuzibu nnina n'abantu baffe. Tukoma bukomi ku abaana b'e Kenya baatulagako. Nzinjaga okukyalinyinga omuntu ali eyo nga tanaba kugamba artist artist bw'anaayogerako n'ekibaki. Ddoboozi ly'amaanyi. Bobby ng'ayogedde waliwo wano we yabayita basi ye eka yasimba ekitooke. Kyokka nga bamuwulira omusajja alaajana. Simba ebitooke tusaasa enguudo embi. Enguudo embi. Instead ate balala bye bakola ki? Naye abantu bo babeera wa, bo baliwa. Kubanga omuntu Katonda, kyeki kye tulandikidde nti nga tonaba kugamba mwana, yoyoyo tayamba takola ki? Gwe weerwanyeeko. Okoze ekimala. Okoze ekimala. Buli omu waali waakola ki? Walabira mwezi n'enjuba. Walabira omusana n'enjuba. Okiwulira. Kaakati gwe tuyina kyoyagala kukolawo. Naye ogamba ate oli ku nze ogamba nti nze nkola oluusi kuba kati nze nkola yange. Kuba kati enkola yange omanyi nafuuse chairman wa board ya UPRS. Nze siina kubeera na ludda. Kubanga music nze nwanirira copyright ya music. Nga bwe nwanirira ya Kenzo bwe nina okulwanirira ya Bobi Wine. Bwe nina okulwanirira ya Bebe. Nwanirire ya Nubian. Okitegeera? Nga toyawudde. Nga saawudde. Kubanga copyright law kye kituluma. Kye kituluma industry. Kati nze saawulamu.
kugamba nti kino ensonga gy'enjo kugamba nti omuntu nga tannasonga lugalo asooka atunule zino essatu zisonze mwani mukama zisonze muye kati ebuze neze kikinaakosawoze ekkubo lyaffe lino baaliyeemu ku ttaka ebinnya byaffe baabiyeemu ku ttaka naye singa Katonda atuyambe enkuba eno neeremezaamu enkuba ejatwala ettaka eryo motoka yeeyo shoko zayo si za layisi si za bbeeyi ezi kebere kagaali singa emotoka ye egenda neegwa mu kinnya n'okiwulira nga ekinnya ky'ogudemu tekyetaagisa ovaayo n'ogamba nti bannanga ekinnya kyekazo kino kibi what is wrong about it? Nothing wrong. Ekyo kyeŋŋamba nti abantu nokatugamba mmwe kubanga tugabana services ffenna wamu kyeŋŋamba nti omuntu fo ky'ogamba nti kaninde sayimu akyogereko nange kanoonye kanoonye katugambe MP w'omukitundu mugambe waayi si gwoyina okukola enguudo naye ensonga eno gyogereko okiwulira kubanga omanye gundi yali mukwano gwange kato lubwama kato lubwama naye kato yaŋŋamba buli lwe yazuukukanga ng'asanga abantu wa ewakaawe ewaka nga baba bajjudde kato kino kato kiri naye nga tewali amugambako kya oluguudo lufumu naye lwaki tolubanja buli omu ajja ewakato aleeta personal issue kitoofu ekyo munaaye omwana school fees munaaye tulina no birthday munaaye tulina graduation munaaye kugamba abantu ffenna naturally ng'abantu tuli selfish kubiri immediate buli omu era nja kukubuulira nga gwe buli osoka abantu nja kukugamba ekyo ate nakikakasa buli muntu kati yeebuze olaba abantu abagenda wa Museveni 90 basaba byabwe okitegeere kabe ne Salim Salim kubanga ffe ewaalo yaffe ebisinga okutuyombya abantu bagamba nti okugenda ewa Museveni kolaki naye na ffenna tugireyo ffenna tugireyo naye nja gwe sayimo gwe bw'otuuka w'olaba alina ku buyinza mufo ky'okusaba ebiyamba katugambe midiya mbasabira nze mbasabira era ntuuka wali nenga President Museveni ZBMC tebikola ki tebimmalaamu abaana b'amawulire beetaaga ssente tukole sako nga nze njikulira kanjogere tukole sako nga gw'ogikulira wawulira wano kanjogereko oli ayogedde n'empuliddoboozi nga taamale wano yafaalogota na kintu ki $5 billion saamuwulirako nga agamba twagaliza bamawuliza ezize zabanja nga nange sijiimu so tuyina ffenna okwekuba mu ttooki ng'abantu gavument naye kati omululu guno nguva muddi ffenna tuli selfish buli omu yeefaako gyekka kakati yoyo ebyo byonna nga biri awo wali okozeo ku kivulu kyayoda nakola ekivulu obligate eyonge waliwo obligate weyakwatirako awo nakolayo ekivulu nenkola ku satellite emukono nenkola Kisubi Beach nenkola ku National Theatre nakakolawo ndo za events mulimu neyansalira no ddala ku National Theatre awo sebo ne batajja guni nanywerako obuugi ani kwefu nga yanywera ku nze buugi yagaana naye ate saggwamaayo oli nagiddemu awo nenjikola ki nenjikubayagaanako nga nnamu abantu 7 eko neefuuka eko nga nnamu abantu 7 naye nga kyekikye nkugambe nti omanyi nafunako ku accident nali nvuga emmotoka nentomera ku mabbali emmotoka neyevulungula nga buli saawa 4 za kiro naye nga buli abaduukiriza abajja buli atuuka ku mmotoka ng'agamba ha nti tewumuwonye muntu ono tawonye temuwonye muntu
na ye ngandia okumabali nga sina wa de single scratch nengo manje kinevuma ngamba katonda ngoli mubinyo mu bantu konera nzira inebizi batenze kuyongeddeko ne moto katujitawi nga tujitusa mu garage obuliri na bingira saa 12 zo kumacha awenebulize obongwe bwakomera ondinga naye lindako wedde buli atuka ku moto nga muno temuli awonyemu mponyentia bwenavira kuki ku moto ka in fact awonezi kizingamba aizure kyo kwade kusera okwa katonda kigenze okya kati kye kirache nganti eva bantu tugena ne twekubagiza notakola kimala kubange nane iyo loss bwenajigwa mweyo nesira abantu naluwoza nti ha byenyimba te bakola kikati bino obaka mbuweleza gravity yenonye yezuri okyule tikitegeza nti tayinayo bwagizi beba mwagala kwata abadde bamukubire nduru bonna baalazeewa mpaga babasu senyo lero abantu basusu obungi obutajja basusu obutajja se bonna basusu obutajja ayina kyatakoze gwe oliwe kyakusaluza kiki otakola kyesakola sala nga kimala gravity lero yakikoze eh yakikoze ya asinga bulijjo bwalanga kyabuze n'ekyokulala oluusi omayabaga bw'oba okola business waliwo ekintu kyebayita location oluusi olugogo si yabadde ntuufu ku mulundi guno nga yabadde alina okukyusaamu akyusakyusaamuko ku kifo kyatabazi ate political aspect loza teyamuaffectinze simanyi naye oloza grafite abadde yakatandika okwogera ku byofuzi okulaga nti yali saidi eri ate abantu balina endowooza yaabwe saaga nala omuyimbi alina ekivulo ne saidi y'abantu bagimanyi ne shiba tebagenda kujja naye engeri gye yeeyisaamu nainterview nabaddeko naye gyagenda okwa sinza nala engendo gikola naye alina lisiti yeeyo gy'atayagala kuyita era akusana agamba wano tetugendawo tetukola ki era abantu bagenda kujja bamuwagira ekyo nkikola ki mukikakasa nange nkimanye nti abantu bagenda kujja balaba eki ani shiba kitegeeza yategeera ebintu bibiri yoyo olaba nga bw'oli awo oyinza okuba tugamba oyina society gy'owangaliramu nga tebaagala baganda naye you found yourself in that society era togenda kukeera kumakya obaveeko obuki obuganda kati ku matikira ga kabaka n'omugamba wadde ngenda mu lubiri ekkanzu kanjambale nga mbayiseemu bakebere mumotoka nja kujambalira wali nga natira okutuuka oba ntegeera kubanga nkimanyi bwe naabayitamu kkanzu bajja kukola ki kubuubuuka naye nga te wembayitamu nga sambadde ekkanzu ne njambalira eri era nja kukola ki omanyi obulamu kuyiga nga benagaye nti okuyiga tekukola ki tekukoma perhaps naye muganda wange kati of course bwe kiba nga yezimu ku nsonga ezitaleeta bantu perhaps yafunyeemu ekyakukola ki ekyokuyiga naye bw'abanga teyayize era ajja kuddamu akola ensobi eyo bwebanga eyabadde ensobi nensuubira simanyi kubanga bayakuŋŋamba nti waaki saidi eri teyazze oyo yakuŋŋamba nti mu kibuga muno mulimu just basaidi emu yokka ani kati endonga eno eyina ekizibu kimu abakubi b'endongo bakunyumirwa endongo banyumirwa nabannaabwe kimanyi ti yoyo ku kivulu ekyakusala ku bantu omunaana waliyo abantu 50 abaliguledde okujja naye bakuba amasimu ne bagamba nti theatre nkalu tebajja kubanga baagala kunyumirwa ne baani kituufu kisoboka naye kati gwe yakuŋŋamba nze ndaba Museveni wano bw'abeera ekkololo ababeerayo bw'oba olaba ku TV bwoti olaba nga bali ki gye bali nga bajjudde nga bangi basanyuka n'olaba Bobby alina waali nga nabo balaba abantu bakoze eki walabantu campaigns nga nabo bakola ki basanyuka okiwulira era ndowooza kyekiri kikomao ku kiri kye twayogedde nti bw'olowooza nti onooyimbira buli omu obeera weekubye egundi enkyamu okiwulira nze yayina okutegeera nti bali mbanyiizizza kiringa owa maaniyu togenda ekisawe kyasemba kira batya kwemirates n'okwongereyo abawagizi ba maaniyu
Loze yaina kugenda ku Old Trafford akungire yabawagize kubanga nabo mwibali banje. Okay, kari. Mbalamusiza konyo banyabo nebasebo nga nsinzidde wano ku Rosemary Beddings. Atenga Rosemary Beddings esangibwa wano e Kasubi kubitala. Rosemary Beddings nga fenno twakuguka mu kisenge. Era ngo omukyala yenna ali eyo kukubiriza leka kuyingira kisenge nga nawe kenyini bwe wetunulako teweesanyusa wabula nga tefe tulina obunaiti obulungi nga bannaye ne munno bwakutunulako naye bannange awulira nga zemu amaanyi abaami nammwe tulina obwammwe leka kusula ng'omusota nga ate wano eno tulina nights ennungi eri ez'abaami n'ebintu bingi nnyonyonyonyo bye tulina wano ku Rosemary Beddings ky'oba okola ennamba eri ku screen kw'oba okuba oba tusindikira ekifaananyi ku WhatsApp kyonna ky'oba weetaaze ate nga tudelivering Uganda wide wonna w'oba tugenda kuba nga tukutuusaako eby'omulembe eby'omutindo okuva mu Rosemary Beddings. Kakati tubadde ku obadde okonte mbadde mubyabufuzi kakati walo kimaliyala okuta okumaliyala tugere ku kimu kwebo onyeezi musumba omu Katonda yamuyita ya ikola TV ogamba owa Pentagon owa Pentagon mulamu kati wakola TV ogamba yiga wakola TV yukira abanda basingo genda mukanisa babakazi bakazi basingo genda mukanisa basinga yeta kotereza omusajja beza ebintu bitwala ebijukiza abantu Katonda yovulama nti amakanisa nga Christ the King tegaweza mbantu bitano okakasa kubanga bebebaza Katonda ebyaddala bebebaza Katonda ebyaddala bajja kubanze nkyagenda mugafa agali traditional katraditional bajja naye era nabo bagenda nnyo kunaku enkulu naye amakanisa agafuna overflow bantu mutwalo gw'abantu ku mutwalo abantu kenda balina ebizibu lukumi bazze okwebaza Katonda naye abasinga babaki bakazi kati ku TV okwekumu ng'alina ko abaseeka naye alina ka programu kikyolifatowerabidde naye alinako nebaki nebaseeka kakati seeka abayita mu Lusiraamu ye naye ayita baki budduwa bakazi oba ontegeera nti omukazi agenze w'omusumba nekigaana kuba akyalina ekizibu kye addukira wa waseeka Umaru oba ontegedde tugenda maza seeka yali kubiri namutwala ku ttaano musumba asuka akomodatinga abantu be wano oba ontegeera kati manyi olwokweta ali ku gravity tosobola okuba ng'oliwo enaaleero ebusiraamu oba ntegeera enaali mwebuki bwebusiraamu kati wempadde obusiraamu ng'ono mulokole ngono wa people power mulokole naye nga ffenna tuli ku muntu ki nti bonna abajja gye tuli ekizibu ekibatawanya kyekimu naye jasi bakijira mu kala za njawulo kakati omuyimbi ng'omaze okitegeera nti nze ndi yoyo wadde nzikiriza mu gavumenti eriko banzikiririza mu opposition naye sayu ya misiki gye nnyimba ate yagala nnyo the corporate be bantu ababanguseeko mu bwongo bayinza obabbo bakkiriza mu gavumenti bwe mba ndi opposition how do I go about them wakati mu byobufuzi ebiri waggulu oba naakiddamu ntya kubanga obuzibu naggambye nti kati nze mu UPRS my general opinion zinga nti music taina kubeera na face kubanga ebintu katugambe abagundi ba okulekanga osazeewo ogamba nti nga bw'olaba gundi bwakola revolutionary songs ekyule gabula ba South Africa against apartheid bwe bayimbize we miss you Manelo where are you ucha bo basalawo nti eyo ki the action gye batekinze okiwulira naye ne wano walaba abantu bakola tuliyambala engule pasi tu enkera nave na neyegana nagame ngule saji tekete je babadde kakati uchanze sagala kubera mu bintu ebi kakati nzingamba nti musical eme kubera ko ki kubanga industry ya fe ebimu kubigisse kubigikoze obubi kugiteka mu byabufuzi okisegera
kasta baate baingiza ebyofuzi muki kubanga Bobi Wine ngo omuntu dembe lyeri muwebwa mateeka okwesimbawo okwesimbawo sikiraba muki buzibu buzibu okiulira iraba muleke akoleki in fact njagala kukakasa kangambe muganda wange Bobi Wine kanone straight mu kamera inze ngenda kuvayo na mpita mu mandate empya iyampiriddwa nga UPRS board chairman ngenda kulwanira Bobi Wine neba muleke ayimbe akube ebivulu bye ngenda kusala woba kigenda kusaba appointment ne president Museveni ngekintu te wachi Bobi Wine tumuleka naye nenza wotukayo eh nga kaliki wayogedde iyatuka mukulu na atasaba bibye toina ya kubuzibu zibu kubanda bashosa ba gudi ndo ezonga zino ziteke zikwate ga zili serious eh na yani na yani kuchadono ndudeko sebo ndinde kuchadono ne kugamba goyogera ne wan ye UPRS board chairman era ngenda kunkoyozayo za na yibo tukwa kugenda kutekawo chuka chuka ngenda kusaba kubanga olaba lwaki umuchachi yo bote babagana kubulira kubanga injili nayo te ina face okiulira te ina face neka lwaki music bamuwa face nti ono au no opposition ono wagundi atera chimanyiti muzei Museveni jaja Museveni ensonga yajja kujitegera najja kujitegera naye Bobi acheta agobuyimbi wale baddekawo njagala kubulira Bobi artist I know. Era Bobi chota saa kumawulako. Yendongo. Yendongo. Abwetaga. Naye ayetaga financial privileges zendongo. Ne baba tayega financial amisingo kubera katuti ayimbe love ya jagara. Okitegeera. Era nze ngenda sebo Bobi kusabira bakukirize bakuliko yimbe kwa music tai music wamanya lwachi ba muyimiriza kubanga tongatonda genda kwe wazamumba anti era eso kanje ne Bobi ngenda kusaba meeting yogere naye mugenti why mutuka katuti kalinga tukasabi tuli tamu ate nopo ate gundi okitegeera gwe jangu abantu olwalero lunaku lukulu kigwa lero anti kagado bandongo yoge wetwafuna okiulira olwalero nakulukuru kigwalero kasamara kigwalero agenda ale karato buzimu kigwalero babera agenda ale atendulu neye yongera bisayo nezifuka fisa andi giva tugenda kumugamba nti okitegeere nti munaye toni ngamuko alikuwa fetu I love his music. Bobi Wine is a complete artist. Yeah, he's a complete artist. Na kakati lwaki I love to see him perform. Nene nabanga yo yabali mukwebuza abuza. Ate tutya. Tukirize promotion. Let's accept. World president. Oh gwangwa Venezuela wawa. Yali comedian. Zelensky. Oh yali comedian. Over Ukraine. But he's not cracking jokes anymore. Zemadentes. Ante wera bidintu yomanyi tewamuleka kubandala olutalo ne lutandika. Kumpi bujanja mu ntebe. Sigena kuyimiriza kye kiganya ta. Bali mu lutalo. Kye kiganya. Aha. Nani kadimu byonna. Ze nendo woza yange. Okwese bino okuterezebwamu. Abe pule gendi kasaza ne mkuni bajja mu kivulu tasa kwata mukanga mu. Obontegera eh. Mami chagulanyi. Mami chagulanyi. Wao wajja mu show ya. Nga aha na nga mutuvu jakana kula ngo muyimbi nga awulira yakala alinde wali akubenga mu wanu na agenda. Naye nze chenye saba tukiriziganye wakati mu bio. Kwa sabili echo nti bamuleke ajja kange mu. Wakati mu bio. Tetucha amsobola. Ani. Tetucha amsobola. Ani. Mami chagulanyi. Olaba bali abayudaya basobola Yesu ne bamukomerera nga ogamba nti kyagulanye tetu. Mwazi kyamusobola. Tugana muleetera empalana. Kubanga ye otomatikala akimanyi. Singa yeetegeka ebusaabala jafuna abantu emitwalo emeka. Which is okay. Owaye. Ekiri okay njagala yeetegeke enambuli. Ekisaawe kijule. Kubanga ba Jay-Z babikola mu America. Uchulira so ejo china buzibuti andi ba promoter bana agalo mulu mako na agana okumulu mako okwagalo mugula wali bakwono palace bizu bya singo kufuna kera bokezi kwache na agamanze ni wa milioni ya Amerika abili ba promoter ne bagana
tuli mu free economy obaba ganyinga yeye tigika subira na yetigika kadde chada and anyway nze chenanga chendowoza we should live in a society nobati bamusasudde ngasubolo okujja nakanga mukambu erekyo okugamize nche ya miwano nche ya midwa ero jafa na era njakutegeza tuchija kusoboka rachi omanye mwa abagamba oli toli mukiriza government ye na bimbe sukoko kiriza nze kugambye appointment nyenda kugisaba mu capacity yange nga board chairman UPRS ngene ndabo mukuru ngambe ntsebo mukuru kama wangi nono opponent wo mukiriza ayimbe koleka ayimbe atenja kukubulira ogenda kulaba ekigenda okubeerawo na ye byogenda okusaba ebirala gatta gatta ko no obuntu obulala nga studio a studio ate nedda ezo federation yazisaba dda ba federation basaba dda oyinzo bikonage na nation mu 7 naba wa enaga ba studio nti buli region bagenda kolayo ki studio sabu je 19 oba 19 kata atenze sister nga kusaba studio okitegeera okuleka sagala of course nebulize ngo bwasima ye ngo omuntu nalaba nti nko yoyo otangisa okuterera mu line nko kaba nenda sebo omulama sijja kumusaba sijja kumusaba nenda kusaba kintu kimundi kama wange jajja otangisa otegera we mulachi muganda wa fe Bobi Wine neba mukiriza ayimbe na game cho nchuli de kan kugamba ki nti okuleka ngabo osimye sebo isabo abantu abagende wabakulu ebyokusaba ababimanyi zati nyenda gena nga kimanyi nsabira Bobi Wine naye kumukiriza kuyimba kankusabire amina awondo mindi mtu akiriza musara leo nabangena nja kusaba ngame mukama katonda wa jajjange kajiri katonda wa kitange koyoyo gonzo omutima gwa jajja bwe mutuka ko menye mujinje kalube kapa mugame tisebo owekitibwa president musajja mute mulekayi imbe mutayi ayimbe agambe okay that is okay ayimbe kastata kola byafuzi bi good chewet twesabire nabaka landi kakati nga tuva wawo era nga tumalirize nyaka lompe ku project yo joine mpya nga tumalirize nayi nga tunavugenda wawo abakoza atya as he represented you how has he represented you Bobby yes nga bayimbe now as artists. No, Bobby. You feel proud? Yeah, two way. Yes, I feel proud. Ntatu waliwo abantu abali baluuza nti okuyimba obetwe ina mugaso mu society. Of course, echo tetuinza kumuja ko contribution eyo nti akikoze yenga ye na situla industry yafe oba discipline yafe yokuyimba. Discipline ya air art katugambe generally na ajiteka kusa Eddala. Nti nnaku zino artist bamaraga muisamu ki gange. Baba yano batya kati. Okira so echo akikoze but also on the other end nti ate okujja kwe omayibaga buli kirungi kibira mu ekibi ne buli kibi kibira mu luseki ekirungi nti okujja kate kuyina engeri gye kwate ekisawe kya vini kituika mu byobufuzi. Okitegeera nti so many things ebimu tebi happening nga bwina ku happening simply because oga byayingira mu ebyobufuzi okitega kuba kati owulira engeri gwe kennyini wali emabega ogament ki gravity abamu tebagenze kumulaba lwakuba yasalayo waliwo e Kampala olusho y'obudde 10 years of good life yasala ku Africana it was because of tubonga nawe si bipya bibaddewo naye era okyali tekinnaba ku escalatinga nnyo because anti ekitandika ekikula ekizanwa kikula kubanga awo bantu baagiramuko naye era ne bakomawo in line okitegeera naye kati okutandika because me I feel nti abantu tulina oku ate bayira bwe kubanga omuntu bagenda Bobi Wine katugambe n'akuba situka tutambule abantu ne balwagala ne Museveni n'aleeta tubonga na Benkoni Benkoni tarara tarara nalu nefuka hiti okyuli zebwe kyenandi agadde era zinga ali mu UPRS njagala tarara tarara afuge hiti tukusuluze realities zayo ne situka tutambule naye atambule naye bamulike akubeja akuba naye tusuluze realities zayo okyo
to balancing it to the Kokuban, the slow than to Okuimba Kuga Unwaba, Iimba Vinuna, enough with Naba counter in Yen Kugama. The balancing it, our Denis Sababa wagis, Balimeko Kugama, or Tetumagara, because our Wagiroli, Baba Wagiroli Nenga Yakola, Bikunu Mira, in Musiku Murungi. Tendum Wagi. Olowoza ebisele bisinga mulowoza nti just mu kitale ekibakubiddwa mu kisi ekibalemeredde kitya ntuli abayimbi bakoze ebyannaggwano mu nsi muno tenya akatandika abayimbi bajjuza sebatta bangamba yajjuza nakivubu omuntu ogwo ago maanyi gali maanyi naye amaanyi ago negatakubwamu tochi negamuvaako olowooza bubwe nti yabawa mukisa kulaga nsi maanyi gammwe nga essaawa zino mukisa gwammwe tukoze saamaanyi gammwe amaanyi ago agatunuzibwa eri ensi nti kati abantu bategedde nti omuyimbi asobola okuleeta ekyenjawulo mu nsi jasimwe mukikapitolayizingeko kuzimba geemu yammwe mwe mutidde buti nti ha musajja yatuleetamu ebyobufuzi lwakuba nti babatunuulidde nakugambye nti Bobi Wine ekyo nasookeddeko nekugamba nti yaleeta ettaala naagifokasinga ku industry yaffe naffe ntandika okulabibwanga ki ng'abantu ne gavumenti nenatika okutandi okubekengera Museveni gw'okimanyi nti mu myaka gino etaano yaakaneeminga ba presidential advisers nga bava mu kisaawe kyaffe abasukka mu basatu contribution yaani siyakyagulanye sigimugyako kiŋŋambye okiraba bwe mbulira field endala katugambe nti oba y'abalimi nga bakafuna ba presidential advisor basatu mu layini eyo tikiriyo kitegeeza industry yaffe y'amaanyi era nabo era njawo okubuulira ne gavumenti yakkiriza kati kubanga luli tubadde mu non-funded priorities naye kati mu national development plan mukaaga national obusamambiro busamambiro industry yaffe baagirese mu priorities ettaano ezirina okufiibwako kati mu National Development Plan eddako officiallyyes simugyako contribution ye okira netekitegeeza nti Bobi Wine nti is the alpha and omega of the industry okitegeera Bobi Wine akoze contribution ye naffe abala tulina okukola contribution eyaki eyaffe era kyoba nti nagambye nti nze njagala kusabira Bobi Wine bamuleka ayimbe okiwulira kubanga nze office gyendimu ninga mubuulizi wa njiri siraba nti oba zino ono opposition ono waguni kuba music aga maaso tagayina tumalirize bwe tuti kikyolina kyenina ekisooka of course nkyazannya nina project yange gyengezaako kati eri mu script process omutena tuli ku script wazannyemu katulaba bitambula naawe osobola saazannyemu kuva dda nze natandika okuzannya kuva mu mid 2000 zaawo no obsessions okitegeera so mbadde nzannya okitegeera naye ne film nenkola mu projects ez'enjawulo naye ziri international of course one is tamanyika ezitali za wano naye kati nezijja nembeera mu prestige tikoze bulungi wano wadde ebadde mu class eri eyawaggulu kuba abasinga tebali ku Paul Magic Prime kaakati nawandiiseeyo eyange ngenda ku producing eyange kukira naye besides that okuyimba sikuvangako kubanga ngambye ne Bobi Wine omuzimu gw'okuyimba tegusobola kumuta kuyimba kulinga muzimu sikulinga muzimu era teguntanga era naleesa akayimba akapya nakaise tele okiwulira kugamba kali out video egenda kubeera out very soon neko nakataddeyo ku YouTube sibasobola okukanoonya so kyakabi we are moving on and era nayimbye nze kyempulira ku mutima so si kitambula sayimbye kimansa ntungu nti olwokuba abantu kati baagala balina bye bawulira nze nzikiriza nti buli muntu ayinayo abantu be abaagala okuwulira ebyo byakola kati gwe kiri eri gwe okugamba nti kati kankose at wange okukipakejinga obulungi nkiproducingire nkireetera abantu ng'abantu balaba nti ekyange kyanjawulo
kubanga bwenaga no kubera uwenja ulu ngenda kujambu mbulirao mu crowd kubanga kati okatgambo oko kugeza kati nze sisobola kumasa ntungo kuzisinga yani Ilipazo. Ilipazo sisobola kumusinga kumasa ntungo. Yale sasa nuli ya blangiti. Sisobola kusinga gravity kumasa ntungo. Umana woza mbisobola kumusinga. Na yate nina guno omukwano guno okuguyimba okugwadda. Na sisobola kumusinga ogwo. Uchule. Kasi. Wene we kumira woza nti womusingira. Wene na manyi gange we mpise. Yale wene mpisa kayimba kano tele. Ndeta na kalala sirika onyegere. Sirika onyegere. Shut up and kiss me. Okay. Kalibani mnunye kukunyimba za yo Yesu. Nianza kadiba nae. Amina. Wakati mungube eno. Nange nianziza okuncha za. Kune tuwa ya. Boze wa denonji. Chendo za antirimwe vyo kuiga. Andiba solo kulacho. Kupikinga mhiyo. Amina. Mm. Techibatele nea midewa no. Ogenzo kufano. Nge dimulia weti se. Kugenda kusabira mkuru adde ku stage ngenda kumusabira omukuru adde ku stage iranja kugira dala wano nyinyi ngamenti omukuru eyagenda okusabira omukuru okudda ku stage yasabye bibye arabiddwa ko ngavuge moto kempya era stari ko bosi jita kwata si sebo sikola tokola nema era lwacho ojivuga rogenza mu stage Nikoko yange rwebule nenaye yo akataka kanjagena katunde tokatunda kati bwenda katuna nevuge moto gembe nga waganti ati yazijeri nina ni makasoli wange bwenda mutunda na kungula ne mutunda mbwate ubuli jobale to mukungula anti kati age akuri demosayo akuri demosizo nino mosayo da appointment kale ne yanza ne yanze katukusabire katunda akuteremu wangu Omukuru omuze ku stage. Amina. Ekivulwe ekyo tubale tusabala balange yoyo. Ne Bobi Wine nga ne Nubian ye yitalangiddwa. Kubojja bokoze eddimu lyaki. Ngenda kulikola. Era ndoza tunamuteeka namboli wanamala. Etagana ne busabala we erikwa namatinzo kwala kusasula. Ate nga busabala ono akasene kuba kadda munda. Si kirungi anti twagala naye azze eri eggwanga era asasula omusolo gwa iwala abazimbi eggwanga anambole nakusanga ali restrict nokusaba kwa Kanani bakute Kanani basta bat site baki muwadde nambole bakutute Kana ate Bololo akyali under renovation kati bonna bagenda ginda bagenda one love Era si kibi ate banaye ku kivule ekyo mukyetegeite tugenda kuteeka mu byabufuzi tugenda kuba just omuziki nga guli clean omusajja atuba endongo bakapa ekyo kino teekayo kakati nga omanya nti bw'oba osaba naawe oyina owaayo kati mu bisuubizo jagamba nti bwana nsuubiza tajja teeka mu byabufuzi kati bwana abiteekamu ng'oteekayo square amaki nja kuba nango nga nva kuba chairman kati design Nja ku designinga. Wanabado designinga kati kubacho. Kati asula baula. Yene politics. Afuna olimba lwa sitika tutambule. Aleke nga weluli. Nge nyimba ina nyingi nyingi. Aino olimba lwa matayansi butyampa. Kati kwe butyampa mbubwene na amotulamu kati saa nuku vyaliko. Na atulamu butyampa. Kwe wanga vana nji. Bobi Wine. Nga atude mu butyampa wakati. Ani butyampa olu. Simani.